kulebile wakula bakoti. Mkwani dizana tegu mkwano gafe atu gobelida hiranga kujukiza nti subscribe. Update kufa mkwangide Democratic Republic of Congo. Eastern Congo mchibuga Goma okwekarakasa kucha agenda manso nga banansi bigwangali nyeria DRC. Bagenda manso nukwanga wekarakasa nga wala gobu talibu mativu. Bano bakoye temu erigenda maso mchibuga kino Goma. Kuruna ku oramande abavubuka bano bagenda manso nukwanga weyi wa kungudo ezenja uro mchibuga Goma. Nga wekarakasa bano nga bakoye chitabantu chiri mchibuga kino Goma. Mubitundu ebyenja ulo mchivuga chino Goma vyari nga bijuda abantu era nuna ku olwali kwekarakasa kucha agenda maso abavubuka bano bagenda maso nokubanga bekarakasa era nga bano bagamba nti bakoyo obubbi obuyitiridde mchivuga Goma bakoyo etemu bakoyo kubanga abasinga ba abachala bakabasanyizibwa kakati abavubuka bano bavuddeyo ne bayiwa ku nguddo ne bayingira ebizimbe ebyenjawulo era okulwanagana kwa kukyagenda maso era nga okulwanagana kukyali kwa maanyi mu kibuga kino Goma kakati kigambibwa nti abavubuka bano bavuddeyo okwekalakasa oluvannyuma lw'okuba nti bakizudde nti abantu abali mugenda maso n'okubanga bake ebintu byabwe abantu abali mu kubatta bali mu uniformu ya maje gegwanga area DRC eranga mu kibuga kino Goma mulimu ebibinja ebyenjawulo ebyamaje n'abayekera muno mulimu amaje agafata akagwanga ya Democratic Republic of Congo mulimu ekibinja ekyabayekera aba FDRL mulimu wazalendo mulimu abajasi begwanga erya Burundi mulimu neje erya South Africa erya SADC eranga banobona bali mu kibuga kino Goma okume emirembe wabula kigambibwa nti abatuuze bakizudde nti abantu bano bali mugena maso n'okubanga bakola ebikolwa kyobola eddembe ly'obuntu kakati bekyaye ne beyiwa ku street okwekalakasa nga bano bavumirira ettemu eriri mukolebwa gavumenti egwanga erya Democratic Republic of Congo omwaka gwedde abajasi aba MONUSCO nenga bava mu South Africa bakwatibwa era bano ne bavunaanibwa okwenyigira mu kukabasanya abakyala mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era South Africa yavaayo n'esaba gavumenti y'eggwanga erya DRC okuzaayo abajasi baayo era bo nga bagamba nti bajja kubawa ebibonerezo nga bali mu South Africa kakati abatuuze mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bavuddeyo nga bekarakasa nga bagamba nti bakoye temu bakoye abakyala baabwe ne ba sister baabwe ne baganda baabwe okubanga bakabasanyizibwa abajasi bano abeje eryeggwanga erya Democratic Republic of Congo naye nga government yo esirise. Stay tuned and don't forget to subscribe.